Imo official najo sinzira okubanga ate otulaba tuli kusula motors onako lero ngambye emotoka tukoma kuzogerako bwogezi katuba muliseko artist nawo olabeko obo inawo emotoka eyekirooto kyo ojobera abo kyatambuza bigere nati kyomanye nti emotoka jeri kati nze jemmanyike eri Spacio njimanyi eno si Benz eno si Land Cruiser kati endala full figure lero ngambe katutandikireko mu motoka za sula abantu bali ku motoka. Yes, abantu bali babagala okumanya motoka. Ate ekyawula sula mu bintu byonna, sula moto za kijawula, nabagamba nti sula moto za kwata sente zonna. Bakwase emotoka ku kibanja mpola, osobola kujja ne mukola swap oba jite nti bata oba nti oyagala emotoka ebadde ya bay, osobola njagala family ka kati ngeno Alphard 28 motoka namwe kyali mpya. Mwaka mpya. Tulina mutaje jangu. Enochi Legacy biri mukaga eri vitizi Subaru yiyo gundi kwate emotoka z'abasajja primo abasajja baganyo emotoka eno primo ate abasinga tebakyazina kati eno ye motoka etasika kukuba etatawanye takola ki mu biseera kati nga amafuta ga beeyi nga gogama nti sina beeyi so abeeyi omanyi eno biri ena luvanyuma lwa mafuta okulinnya kakati buli omu yafunye level omugagga n'omwavu omusanga n'akadomola wafunye akadomola mu motoka yo level yanga tete kyafuna budomola mukwana I'm very sorry abantu abatunda emmotoka abantu abakolera president nze nkola ba president emirimu gambandi awo ngendo kwa generali wange mukaviri ate tulinawo nga wokakweka ng'okutta akadomola nze Jennifer wanda ko ngakuta akadomola olaba nti wali wange enkwewera amafuta nyaga kadi nyaga kadi yes obo yagala onsanga ku mafuta inaggulu wali wansi ku Jinja Road ku Shell ogano bagamba era abana bange batabani bange basanga onyonga parking nze bagamba fulutanga temnafuna kubuzibu amafuta sina buzibu nze nkola emirimu gya mukamange ne baganda bange abalanjagala mbalage ku motoka emotoka tulina nyingi musula moto emotoka yino zole motoka yino zole motoka yino zolo tula balage zole motoka yino motoka yenyini mwembikolera abikola byonna byagwa nawe Katonda akuyamba defuke eyo ate kati siye kalado gitayiyo yasula yagitunda nedda njaga otegeza bana Uganda batwa zolo ayina omulimu wano kusula motors era ali yomu ku bantu wana batunde motoka ku Kenya media yomu ku batunde motoka era womutukirira omanyi buli muntu akola company yetaga abantu Suzola akola wano kati wa motoka exactly ne wafunira omulimu zolongo bonyebonye n'ensi oba nakuya demo tabonabonanga nansi mumukitwala bwe mutyo tabonabonanga nansi kale tuli live ono kusula motors ngo tukulambuza kikole jangu oyogereko nabo terenyo okubagamba ku ba client bentera okulanga nti yitayo ebiseera bisinga amaanyi ogafuna maze kwogerako nabana abantu abalina ebintu bino oyagala motoka ya kirooto kyo ouya tonnasobola kufuna motoka soko joyogereko nabo awojjo okusooka okukitegeerera nti oba osobola okufuna motoka tosobola kufuna motoka kale show buli wembeera ne full figure tubeera proud brought you by Sula Motors bali opposite Africa mafuta ga Africa nga ova ku luguudo lw'Entebbe ekkuba erigattamu kuva ku luguudo lw'Entebbe okudda ku Salama Road obanga oyambuka kalenda opposite ogenda kubanga osanga Sula Motors nasemba okubeera nawe lwali lwakutaano ne lwakutaano twali ku poliisi ekibuye kati njagala update ku musango gwe twaloopa twakkiriziganyizza kuba abantu bedda batugamba fulfiga mwogere naye bino bintu byaffe bya bulijjo bakkiriziganye awali we bamunyiiziza naddala kuba amawulire bateese update tulina bwe twasituuse mu kuteesaganya emisango gimala okugenda mu kooti sisuubira nti tukkirizibwa ogyogerako nga newankubadde nze nnyini gwo ate nga nina balooya bange Mr. Lutalo be bali supposed okwogera ku misango egyo so emisango giri mu kooti mpoze emisango emirala ng'egy'abana abaana ba Benson baani gyo twabaddeko ekibuli officer CID twabaddeko ekibuli naye ate omukulu nampita enaggulu ne bansindika enaggulu nga beetaaga okulaba okwekenneenya obutambi era okwagala okujjuza okumala okujjuza fayiro I think the file yamaze okujjula ne mu UBC Fazi Benson teyali kuguno ogwegunti yali ikoko teyali kokugwe kibye gwateke katwe teyaliko yes so ogwo musango tegwali katwe omusango ogwo gwali kibuli
nga ne wankubadde nti baali UCC yaleeruddewo fulumya obutambi ne UBC manyi emisango gino gyanjawulo abantu abamu tebamanyi tebamanyi na kooti what is meaning of a court batamanyi omisango ng'ogwo wabeerawo okukwata obutambi obwo ne babutwala mu UBC ne bakwata obutambi mu UBC oba Makerere okubizza mu luzungu oba okubiteeka mu mpapula mu biwandiike ebintu biki bye bakwogerako oba biki bye bazze boogera eyo yonna process then after that balooya bawandiika ne polisi newandiika ne batapingako kati nze ng'egye mwazo president ne officer of president yawandiise ne batapingako omulundi gumu okulaba nga bitambula so era wenjogerera nti byavuddeyo eyo nsuubira nti abantu abasinga bagendako nga baba basaavinga wiiki eno nafuna omukisa ne nkyayira ku Benson era ne musanga ne maama we we namala okukola emboozi osimaye bafunye omukisa ogira kwenza batonnagiraba abantu bebogerako bajuliza ebintu bino mukama wo president Yoweri Kaguta Museveni gwoyagala ennyo naye ayina abamugeegeenya specifically kiki ekisinga okuluma fulufiga yes president Museveni bamugeegeenya era yagamba talina buzibu na muntu amugeegeenya naye omugeegeenyeza otya wala yeko omwana oyo akola president mendo nga in fact omuvuko oyo yani kuba bambi alwaja nayagala kulaba ku president Segujja mendo Segujja nze nomanyi ddala yani gwe manyi tichampamire ane tichampamire kati nayo character ndala naye mendo Segujja kati oyo mulenzi bambi ankubira nnyo talabanga ku muzeyi one on one amulaba ku mikolo na meeting anakola kina itayogerangako naye so bambi yansaba omukisa sobola omutusa ku mukulembeze gwanga nani nkikoze naye bakuba nti tugenda tujja tunyiga mu mitima kati ng'omuntu okuvayo nagamba nti yaŋŋamba okuntwalibwa president male kumwebakako asooka ntwale ne weebuuza ku bantu bentutte n'abantu bembeera nabo n'abavubuka benkozesa oba benkola nabo temulimu gwe nsobola kugamba nti nebakaako nandabye ogwo omulambo gwe nanigamba nti soko nebakako nkutwale wani omukulembeze w'eggwanga nebikumalamu amaanyi n'otuuka okwetamwa era nze nina ebigambo bingi nnyo byasinga byaŋŋamba oba byensoma mu katabo ke n'abantu abalala abantu abamu Katonda atunyiigira ata osanga abantu nga yagongobala nga yafa mu mayindi nga yakula naye emikisa gyonna chance zonna zaaliwo natazikozesa ngoba Katonda yamuwa Katonda amupanishinga abeeraawo kati gwe olwana nnyo okulaba nga omugjayo okola ekisoboka okulaba nga omufula kyali kati waliwo gwe oguvuka gwe nabeeranga nagwe ogumu ogwo gw'amaviiri tewali kyesa namutwala maaso g'omukulembeze w'eggwanga tana kyeyamusaba yasaba serefi oyo muvubuka wa TV omwanvuma Makko abavubuka nabatwala maaso ga president abatembeyo oyo omwana batembeyo ogwo omulambo gwa kavubuka nabo namala bagamba namala mugamba konti ne bakaako nkutwaliwo omukulembeze abanne boyo matama bbuuku genda omubuuze nti fulufiga yagambye naye wamala mwe bakakakutwale oba ku kye baakuwa yateekayo ku ngalo nze sizimba mutima ate sitega ngalo era sirina kye ŋŋamba nti ofunye kino kinene nnyo mpaako because sobola kusa gwe nnina naye tosobola nze ndi jjinja ery'omuwendo okuba nalondebwa Katonda nze bwe nali mu State House nali n'abasajja ba Nuupu besigenda kuwogera nga muze yandibadde nga abeetaaga kuba baali bamanyi naye yagaana obbawa time n'abagamba njagala ono saasaba ku mulimu ebigambo bye nayogana ne muze yagamba oli advisor wange okuva n'olwaleero n'alagira madamu Nakyobe namugamba ono muwe office wano kuba saagala kumanna ku bbiri nga sabe full figure muzeyi nankwata ku mukono nantwala nitugenda babiri ebyo sijja kubyogerako ebirala naye yalaba nga ndi wanjalo ku bantu bazamiti bonna bazisinkana omukulembeze gwanga asobola kusinkana abantu bangi naye oyogedde kina ya abantu bangi mbatwala era bangi bangamba tutwale naye n'omubuuza muzeyi ogenda kumugamba ki nze nasanga ba big eye ebbanga lyabadde mu NRM yansookamu abatatuukangako mu State House Entebbe namuntu anawungana okunga lwokuba nze wali ndi waka ndi mwana banzikiza essimu yange etuuko maye wogenda mu State House tebakukkiriza ssimu ina weekoma kati nze essimu yange tebagigaana kuba wali ndi mwana era nabagamba mwekuba ebifaananyi mwekube ne twekuba we baba nange beekuba bamivule bani bonna nabatwala kati gendo babuuze bakingi Michael nti bamala kunneebakako bakayiba ndababuuze basuna beni nabamala baga nti mujje munkole sex mbatwale so
ebintu bingi ogenda owulira ebigambo ebyo ng'olina b'otutte ngo batwalidde bwereere ate nga n'okutegayo engalo kye bamuwadde nkugambe abo bennyini abavubuka abankuba abannwanyisa essaawa ya leero kubanga balina omusajja abalimu babuuze we nabatwala ku kye baafuna kubanga bo bagenda ne bagamba bannamawulire era bakulembera media era media bagiwa buli kintu muzeeyi nakkiriza n'awandiika ne basayininga era basigala nze kati kankugamba ekigambo ekirala bw'ogenda wa president nemba ngenze n'abantu 100 nga bagenda kukuwa abanga muzeeyi mukwataganye bakubuuza essimu yo akawunti yo oli mu banka ki tebasobaga nti ono ajja kuwa never ne bigayo bamubuuza akawunti ye ne bano batabani bange bonna bakubuuzanga akawunti yo naye tuba tugenze nga fulufiga nkuwerekeddeko nga ndi yayawo yes basaba akawunti yange butereevu n'oba kisaati n'oba kigatto n'oba nsutulira nsawo nenkuteekayo kubanga nze abaana bonna mbawadde opportunity eyo nze sikutogera muntu so Menda ayinayo omukisa maybe oli mufunirayo ka appointment kati I'm tired I'm so tired I'm very tired wabikoye I'm very very tired so kati waliwe tubadde wali kyanjawulo ki ekiri ku Benson kyakola kyogamba nti wadde nga Mendo yakikola ne president talina buzibu nakyo naye nze kino kimalako emirembe kuba abantu awo kimalako emirembe first of all nina abaana bange bakulu nina abaana ab'empeera abaana 19 nina abaana 3 nganze ndi maama ndi muzadde nina omwami wange gwe maze naye emyaka n'emyaka nina abaana bange basoma ku masomero abaana basinga ka generation wali abaana balina amasimu balaba ebintu ebitambula ate n'abaana abalala benina abato bakula omwana oyo nandibadde sigamba nti oba abantu bangi bakola challenge zange bangi there are many people on TikTok naye tebakola nga oyo mwana bwakola oyo mwana akwata ebigambo byange ye n'abizanyisa ng'omuntu omulalu n'akwata ebigoye n'abyesiba ku mitwe n'akwata sanitizer n'amunywa n'ayesonseka eno kapa n'ayesonseka eno ebisolo gwe walondabeko nga n'esonseka kapa waleko nga nnywa sanitizer so ekirala nti ndi mwabuzi wa president nina appointment letter era nina katogole mwengwa lwakuba abantu abamu babeewala era abantu babeesonyiwa onoonya n'omuntu nga tosobola kuddamu kumulaba lwa nsonga ki nti ebyo ebimu ku byebawazisa bantu beeraga bakoowa level ezo ne bazivaamu kati gwe osalawo osigale ku levels ezimu n'abantu obadde otambula nabo kubanga waliwo mama nakiwera yali aŋŋambye angula ennyumba nveewaawo muzeeyi ng'alagamba akansigale mu bantu bano asigale mu bantu abampanika yes bempangaaliddemu abantu bwe bandiise abageto kakati ebintu ng'ebyo byonna bw'obigattagatta kikuletera okwetamwa so nze simugaana kukola eddoboozi lyange naye eddoboozi lyange olikoze otya ekyokubiri ye bw'afuna bamuwaga ku Facebook wamma tozikiza luli namulaba ayita kino ekisajja kitalina matu kirumbuleke kino kizonto abo abantu ababakozesa bo basasulwa era bajja kumusiba aveeyo si kiwa nti nno banakwata Benson lumbu yagenda mwebakira wadde ennaku ebbiri yamugamba tozikiza oli wakabi kyekikufudde wakabi si kiwa nti agenda mwebakirayo ennaku emmeka wadde seconds ate nga nkusuubiza nti abaana abo bagenda kukola ki bajja kusasula bayibuli egamba kyosiga kyokola ki balina okusasula nze okola erinnya lyange sina muntu gwe nageegenya sina muntu gwe navuma era n'okuyomba kuno ba nti olumbye omuntu nnumba muntu annumbye by the way wali mpuddeko ng'omwana oyo mwogerako wali mpuddeko nga n'omuntu yina gwe nnumbye bwe nnumba ba Kadama yaani era ne side yabo babuuziza Kadama yaani awo Bakadama tugenda bakola ko tusuke tumalize Benson no saagala Benson kubanga anjagala kutegeeza muna Uganda ndaba ojagamba nti fulufiga naawe ovuma kubeera nabo si basanyufu Bakadama kibasinga okugamba ekisooka Kadama yaani obala kiba nawe oli Kadama oli se Kadama gyokola kirabika toma kigambo Kadama kitegeeza omuntu omukozi ali hard working that is the meaning of Kadama kati Kadama n'abantu abakozi oli mu bavuma bakola kikale no anti kati gwe mind yegamba nti Kadama kivumo gwe mind yo wekugamba Kadama kiri mu lumi ki era Kadama kyekiki Kadama kyeki mwena bogera Kadama temukimanyi ekyokubiri ekyala Bakadama bebekola byebekola nze nakaza wana abana 17 nga nkwata mu sente zange my own money
nali mbasabira ne sente wa muzeeyi nagenda okulaba nga banjekera nga njagala abaana ababala baleme kuba abaana betusinga okuzza bali babeera bavunda enjala nga balina okusomoza ko bayiseemu ne capital tamunyina nga talina watandikira nebuuza neyo Museveni yafugayo lwaki tebadda ne sente kubanga bannayuganda banaffe ate abali bebabafeera ne Dubai abaana bebafeera bannayuganda banaffe betwogera olimi ate bebabafeera bebabanyigiriza bakadama bangi nnyo abakoze ne befunira ebirungi mu mulimu ogwo naye bana abeekola ebintu n'olina akwata omulawo n'agusonseka mu toyi naye kuba serefi ddala n'aweereza eno adama n'avaayo n'agamba banaye ndudde okola sekisi nze sikola contract ndala sekisi emabega wansiiwa nga yennyini gwe kennyini gwavumaganya omulimu gwo awo benjogerako abakola ebyo kati wonuba n'ongwirako eddalu kitegeeza mba njogeddeku oyo kitegeeza gwamu kubagwa abantu bagamba nti ebbanga ly'ovumidde no dabakadama n'obavuma naye koovumweko omanye nti ensi biruma obulamu buluma ani anvumye nze kati kankuba ekigambo kimu tolina kigambo kyogenda kunvuma ne kinnuma nkikuddamu okujjako okuyingirira abaana bange era mwanda wano okuyisima nga ayingidde omwana wa Bobi Wine nze kikwatagana n'abaana njagala ombuli omwana w'omuntu gwe nali njogeddeko siyingirira mwana wa muntu obwo obulamu bw'omuntu n'amateeka bwe gali ne mu human rights ngenda gendayo abaana b'abantu balina okusigaza human rights zaabwe bw'oba vumanga ne President Museveni agamba nti oba mwasobola mwatakinga tokola ki tokola ku famire ye tokola ku famire ye kati gojjawo right ekwata ku baana bange n'ogamba no nga asima gye nabazaala nayo kano akavubuka kano akayita simanyi kani kano akagamba tomanyi tata w'abaana bo simanyi akaana wakazaala wa simanyi akaana okakola otya oyo mwana nina okumakinga sure nti asasulire ebyo byabadde akola like okulopa buli omu tosembe nakyo katwagenze maiza wiiki eno nga suuna eyali alopye ne keizi baddiŋŋanye beekuba ebifaananyi kitegeeza buli ayinza opakkiriza teyalina nsonga anti endowooza yo bwekugamba omanyi saagala kwogera ku nsonga ziri mu kooti omanyi basasudde how much money omulangira yandibadde akkiriza akafaananyi omanyi basasudde how much ye before manyi basasula kiki kati gwe obyogera ebyogezi $120,000 oziina basobola kusasula nkaaga ne basasula endala awo kati balagidde basasula 5 ozirina omulangira yandibadde akkiriza akafaananyi mbona aseka for nothing mukwano noonyerezaako saagala kwogera ku bintu bya kooti babatemedde kati then today wali okusaba waliwo okusaba okuli wano ate nze kati kankunyumiza yo ekirala nga otonaba kuvaawo nze siri ku ssente era siri after money era nze togenda kugamba mwasasula oli sente bwezi timulange no I have enough money yes me I have enough money ate nemalirira era sivuddeyo mbu ku mulundi guno because of money oba what and what era ndi mukuteekamu ekyo ndoza mukimanyi ndi mukuteekamu sente posese waliwo neyayimuse alolede okubakinga ekintu kino ng'ogyeko bano abafera beekubya yaka abapromotinga akaana akabaka bakinga mwena mujja kujjukira nti muzeeyi we yali agenda okulayira nayitibwa n'empewa kaadi ozigabira abantu bonna ng'omuwabuzi wa president kaadi baziteeka mu ofisi yange abalala be natwalira kaadi baagana okugenda ku mikolo olw'okuba okunyoomereza nti nze mbawa kaadi era mwabalako nga bannumba nga Natasha yanguwidde ekiteeteeyi nze Natasha yanguwire olugero lwa $10,000 era singa nabana nti ezo $10,000 nandiziyeemu kasiraabu kubanga nze neemanyi naye yatuma yajja kikula lugoye nalugula live mwaliko kasuku live ne mama Fina naye najja nangulira omungu omuntu omukisa wabeera kyemugamba nti nze gwolwanyisa nze ndi wa mukisa kaze na mucomplaininga nnyo ku ngoye zamana nina big fashion buli lwalinnya ennyonyi kuyina okugirako ensawo y'engoye zange n'ez'omwana oyo mwana gwe mwogerako alina bamaama be Natasha buli lwe balinnya balina okujja n'ebizigo be balina okujja n'elekoni ze balina okujja n'engoye ze ate babaletera mwana kanagala nenfuna obuzibu njagala okitegeeza bannayuganda nti Museveni buli lwakwagala ofuna abalabe bangi ba enemies naddala nga bava mu NRA osobola okwebuuza lwaki mu bantu bonna abakoze ne president emyaka n'emyaka full figure gwayita my daughter mind ye tosobola kukikubuuza oba waliwo kifumintirizaako kiwa obudde era obuuze mu bantu bonna abakoze mu NRM Natasha akyala waani era abeera naani akyali akyaddekewo bulumika n'oteekubya serefi ati abagiraba kati gwe mind bate wagiraba I don't know bw'oba ogyagala ginoonyerezeko ku social media kweri tonyumiza mandaazi era weebuuze muwooza abeera naani
Muhoozi gaga matalabika. Muhoozi talabika. Era abantu ekimpalanya ti Muhoozi akwita ku Silver Spring jangu tuleche emisana my sister. Jangu wano wabuuza ni alwaki nagenda Bugolo obisagenda Kololo. Sagenda muzayi gye yansasulira. Muzayi yalagira ngene mwana muzayi mu 5 star. Naganja general isobole kimna chandolinga over. Nalika abantu nga batano. Justin Kasolo mba secretary general yalagira na shopping buli kintu. Nalagira abayambi be full figure buli kimu. Nato wa order. Nzalire enakasero. Utewebuza wakisazalirayo. Yego tewebuza ngako ani asasule dwairo lyange. Era makoba aja mu dwairo mwami wange teyali wani asayininga ku baluwe. Nze nasasulwa jeno no Muhoozi Kanerugaba yasasule dwairo lyange. Era wede nalaba balemerako nga bagamba nalaba walo yali abuuza Pastor Monda awamubuuza kuwasabira omwana kumpapula gwaliko taata w'omwana ani. Gundi ani yaliko. Bajje empapula buzale bw'omwana. Tujja kujja that's why nze nagambe nakkiriza okuswala ngene mu DNA ekyo kigwe. Nze nakkiriza okuswala togo omuwulenge ekijjolote ekyo kyannebakako. It's okay. Kubanga Bible egamba nti amazima gali bafuula abeddembe. Nze ngenda gena mu DNA. Ate saagala buyambi. Omusayi naye gunaba gugenda nga gumala emyonyo 15. I'm ready to pay. N'abaliwo abalala bajja kusasula. Oyo bali baganda bange. Nze nazaalibwa bulungi nina baganda bange. Nga newankubadde ndi nfuuzi nazaalibwa President Museveni. Gwe baagala okunkuba okunjijjako oba okunsaza swaza. Era ekibaluma kunsaza swaza nti abantu mba mbatali bamuzayi bamala kunnebakako tinjagala obuvuko obutunulango ng'ensiriŋŋanyi. Nswaluke mbere nga sijja mu family. Taata we yakubidde ku simu kwebyo bitambula. Kati ate siba namuyingiza mu nonsense. Niye nga ddali ayinza obbaali eyo n'alaba muwala we. Talina obwo budde bwayo nonsense naye nga simu yokka nabaddeyo ennaku zino nabaddeyo recent. Nabaddeyo. Nakubuuza my daughter oli ote teyakulabe ng'oli stressed. Nze sina stress. Bw'oba olaba omuntu alina stress abeera nga nze. Bw'oba ndaba nina stress. Nze ndi jjinja nagambye ndi jjinja ly'omuwendo. Nze sina stress mukwano. Sigala nkona ku makya nga nina stress. Nze newalanya ebintu ebimpa stress sitarabbiwa budde. Nakyo navaayo kiwa obudde. Maybe n'abala bayigireko olw'ensonga kibadde kifuuse too much. Ono agamba nze muzaala. Naye lwaki navuddeyo nnyo ku kiwa obudde. Emabegako Kisakye nga yakafa. Twalabako omuwala yavaayo n'agamba nti ale Kisakye ye maama we. Omwana mwe mwamulaba. Naye kati engeri Kawoya Mbalaka manyi muganda wange oyo. Alina send family. Alaika bakola ebintu ebyo bagenda ku ebiki ne bazuula ng'omwana tamanyi. Yali ayagala kulwana ebyapa bya mwana. Kyova ebyapa babireka mu kamoga andiki. Kakati era twade tuli mu lockdown. Kabesembo ganafuna okusomozebwa. Nga Jamkali kyagudde eddalu. Naye nga amazima nafe abayimbi tumanyi nti Jamkali kya mwana wa Kabesemboga. Kumbe yagamba Kabwenze nonya kimpisaawo. Ndeka nkole mu linnya lyo mpite. Era Jamkali twamagala ng'omwana wanko Kabuye. Nkuba anko Kabu tumita anko Kabu. Ne kabatuka n'okukaba n'agamba ze simanyi na mwana waabwe simanyi ki. Kati singa gwali munambo gwani badde ku nnyumba ye. Atandikirewo gutwale waabwe. So kanabi wogezaako okwewala. Yes, byenegezaako okulaba nti nno si mu bubi. Sigamba nti mbasiba mbagala musende ndio baki nti baba banvumye no. Naye omuganda agamba nti lubaala embeera. Abantu abamu bagenda mu State House bagenda wa president. Nze mba ngenze mu family wa tata. Ogenzeeko mu kyalo. Yes. Mpoza kika kufuwako. Nkora mu State House ngenda kwa nawo nzo bokora mu State House nganze nkora mu first family. Ekyeza nkwire simu ngo Mr. Zonga mandiko wano mu kyalo. Ndiko mu kyalo ewaka. Kyachi batawanya ne ku General Muhoozi. General Muhoozi nza mpita ne tuli lunch ku Silver Spring, ye kolole eyo, ebombo. Kati bo banda banaye bajana bansanga naye. Ne balowooza nti bana byembogeddeko. Navaa ne nsabira asibaga kato ne bamuwe emotoka ne bamuwa omulimu ngafune milioni nyanya. Kati natugamba okuba namagamba temwogera nabalese omusajja. Tuba tuvuddawo nga adduka nga kwata sibaga nga mbuza mubadde wani. Nga sibaga ayogera. Nga mgamani yakutute ya muntu 20 full figure. Kati mpano omusajja nga tandika okunteekako ekibeerabeera. Oyo Benson mugambe nnyina. Saagala akulaba nnyina nga zokuba amabeere. Alakyo nawe mama n'asaba n'agamba omwana wange amuleka. Nnyina tagezanga okujja ndayira Katonda ali muggulu okufiira wano. Omwana wange amuleka akole. Nze sinnamugaana kukola. Takola full figure mulalu. Takola full figure ndeke. Bwe yali abikola yansaba permission. Kuba yagamba ndi ekimukozesa biri kwambala kapa kwekuba sanitizer. Kwawula full figure owe gwakola gwe. Eyo yendowoozayo njagala kale bakole gwe sayimo nawe babikole. Oyina abaana ewaka bayina amasimu. Oyina ba girlfriend ne mukazi wo. Oyina b'okulira kuba kati gwada mufo kya Derek ng'omukuba kulira abakozi ku BBS. Owulye kitya. Nze nina abakozi abasuka ne mu 5. Kuba nina businesses.
kale singa Benson wakusigala nga akola full figure oyagala akole ki takola full figure amuleke kubanga ne mutandiko muko ati yansaba full figure amwadde tutumu akole abalala oba akole ebirala full figure yamuleke ani yagamba obanga amuzza mu kyalo nze namujjayo namusaba kave mu kyalo oba nze bwe nali nkola nakola iye nze bwe nali nkola erinnya nakola ani tekuba mutima mubi ogwo si mutima mubi bagamba omwana Kampala temuli mirimu olabe omwana yeeyiya kata otandise omuli microfinance posa natugaba sente tuwa abavubuka emirimu mpadde abavubuka muleete omutwale si kyamwetaaga okuleka nga tuvudde mu kooti okuleka nga tuvudde mu kooti simwetaaga kati wadde okwogera naye nalabye abantu bangi bankwira amasimu nso basonyiwe kola booti sikyasobola tekikyasoboka kubanga sinza kirimu neyiiza mwani njaga okwata baka ground zange soka nga ni ausigalo nga ni muki neyiiza mu ani my question is neyiiza mwani enyera yange nalikola bagamba fufiga nawe oli muzadde era ndi muzadde nange yagadde okulaba omuntu ng'ayingirira omwana we ali mu kweyiya lwaki takola sayimo basayimo tatunda itsoke kati nzandeke abatunda wano bangi nnyo akola abalala akola kino nno nkikugamba ng'asaaga omanyi mmwe musaagasaaga empaka za bbi kuwunyako njaga tugende mu kooti omwana oyo ambuulire jjajja rights ezinza nnyanga omulalu I'm telling you my dear ebintu ebisinga mu bitwala nga biri simple ebintu abantu aba bamuwaganza namenye nga ono musajja talina matwa muwaga tewali agenda mu bakirayo lunaku nyina amuwaga lwaki akola nyina amuzaala ani mama tamuteri amumanyi akola nyina nze nakolani akole nyina azanye nyina akole nyina azanye so abantu bangi bakola comedy w'abantu wano ojjukira tamale mirundi ng'agenda kusiba kakavuka kaita nga tegeera Dr. Tiamale paka lwakyusa ate gwe wali naye gye mwakoma mwamanyaayo lwaki yakyusa nnyo Dr. neefuula Tiamale naye tamale mirundi mala nakimanya nti tweyiya it's okay lwaki era agenda mubaniga lwaki era amufukire mumuzanyisa abantu mulanyira mu bulamu bw'abantu temumanyi mateeka Uganda erina amateeka tewali muntu ali waggulu w'amateeka nefufiga gwagamba nti oli muntu w'abantu ekyakulemeza mu bantu kusigala ng'oli mu bantu sinnagaana nkugambye abantu bannya bakola fulufiga genda ku TikTok ogenda abantu wonna olaba abantu abakola fulufiga deyamene ange awonze wenteeseza tugambe Benson oba kapaaji jemu sikyayagala Benson kukola fulufiga nze sifuwanga ku mmindi bukyangambaawo obulamu bwange bwonna ani we tumugambye nti agirekera awo yagiveeko saagala Benson akole fulufiga by the way nkyogeddeko ogusembayo gwe gusose kubanga z'ensonga ziri mu kooti njaga tugende mu kooti afeesinga omulamuzi aguge mazima mu musango gw'ogenda kuteeka mu kooti oba gwatadde mu kooti biki by'oyagala dimani ziki z'oyagala omusango gutuuka mu kooti tulina gwogerako nakyo kugamba eddala kuba njagadde kutangaazaako kuba nze nnyini gwo kwongera kuggumiza yes naye we gutuuka mu kooti baloya guba gugenze guba gutusise ebigambo ebisembayo naddala ku bantu abakuyingira ebigambo byange sirina nnyo bigambo bingi bisembayo nze bigambo byange bijja okusembayo mbagambe ekigambo kimu omuntu gwe mwana temumusobola kubanga omukisa ogwange gwa Katonda ndi jjinja ly'omuwendo nakulira mu kibatu kya Katonda ne bw'ononwanyisa n'okomawa era njagala kukwata ekyapa ekyampebwa nkiddiza omwami eyakimpa olw'okuzaala omwana kubanga ekyo nakyo kyali kimu ku biremesa okuwa omwana wange ebintu balowooze nti omwana nga afunye naye lwakuba nti muzeeyi yali yasayiningira omwana oyo bifo nga asayininga erinnya n'ebintu nga sinama na kuzaala n'abikwasa Kano Night ne jjajja Nalwaiso ekyapa tukizaayo ddi nja kukizaayo kuba mwakimpera mu mawulire era nja kimuweera mu mawulire kubanga mu kwogerako omwami yampa ekyapa yayogezza okujereegerera tinooli wana batata wa mwana naye ng'amuwa ettaka siri after ttaka bazaale kambabula ekigambo kimu ndi musuubuzi wa ttaka ndi musuubuzi wa mmotoka ndi musuubuzi wa mayumba abantu abasinga bazanga gawaidde wa President Museveni munnange nasigala ku level emu nammwe naye nga ndi mukazi mugagga nze kati kankubulire abantu babiri oba basatu nze Mary Bata Shiba n'omuwala gwe bayita Amelia Nambala nze ndi musuubuzi wa ttaka nasuubulanga amayumba n'ettaka tolowooza nti sente naakaziraba kati mwe olw'okuba nti temufumintiriza kubanga mwemanyi nti muli bayimbi muli baserebu gwonsanze wano njereganga bw'oyagala wesimanyi kwambala bwentunula ntya sikugaana kunjereganga bw'oyagala naye tolina right eyingira famire yange tolina right eyingirira mwana wange gwe tolina ku right naye kana akavuka simanyi kana akeekuuta akeyerusa simanyi biki
simanyi sefu lukulu simanyi sefu simanyi sefu nyo nga kagamba mbuno nazaala akaana simanyi tata wako simanyi akaana simanyi nkatembeya it's okay wagudo otawo ku TikTok abana kye bakola no problem zate wachi basobola kunkola kipya kye kimu kyaba kadama nze ngamba kadama ntokola sex omana mukuba okuba pereketi yanga akuba enswa enyuma wako atenkonge ebyo kakati nanga kadama akola sex kati gwani akwe beto okuvuma bakadama kadama yani awo obuzabulizani nga bavumo bamanyi kadama yani mvumo oyo anti agamba navayo na ye nagamba nze sidda mukola contract nga sikoze sekisi emabega wansi wa kati nange oyo gwembanzizeemu lwaki gwe atakoze ekyo gamba nti nzira muggwe lwaki gwe atakoze ekyo lwaki gwe manyi kati bakadama bato betondere nze okwetondera kadama ejo emiwulenge gy'emirambo ezo ensekere nze netondera ejo emiwulenge abana abasobola okubuukinga tiketi ne bajja ewuwo ne weetonda nsobola bongerezaako sente gamba ayagala okubuukinga tiketi okujja mwongerezeeko okimanyi nti abaana abazza sente mu ggwanga bwe basindika sente babatema gwe bazikutema ddi mukwano nsasulwa gavumenti anti kuseza be bakusasula nsasula gavumenti ntemebwa musaala nkolera TV 2 ntemebwa musaala nina business ez'amaanyi zenkola mu ggwanga Uganda eziwina license olaika byoga byotamanyi omanyi sande meka zempa omwaka ombulye kadama ensekere nze nabitumayo ebyo bikunnembi biringa emirambo egyafa enkuba tobongera mwera bakola sex ebirira kubide ebatakubye kade tebirya mmere bitunula ng'emirambo kati ngombulye gyeminyo bombo clat baga genyuma lona bakulukuta omuntu akutte enkolonge emabega onoka sex kadama ayambala olugero lwa fuuti 45 kubanga bawala ayina okwesaanikira okuva eno nakubomuka ne gumala muli wiiki 2 nga gunonya ne gudda munda bonna bamera ensekere emabega emabega wabalinga ekibira tamana giyita bwetunula kati oyo kadama talina switch talina pataiti botamukuba pereketi yanga akuba enswa olina okudda wano kadama omukube nga akuba pereketi omwanike ku musana omutwaleko mu mwala omala kumwambula ate ng'omwambuludde mu nnyanja omukola sex kadama botamutwala munnyika mu nnyanja watali musajja wabirabadde ati abavubuka babagala mbalaba kyovola ababibba biki balyamba surprise buluneke byekwanira abasajja okufa ofuye emabega wabisi wabatuŋŋunula wabalinga amaggwa wabatujja omanye wali osanzeko embwesaze ye kadama bibanga embwesaze embwe yeggobe biringa emirambo egiri ku jirikiti tunabaddamu wiiki ejja mbeere bulungi mwera batulibadde kusula motos damolage gundi z'omugagga nga wetuva wano kwera tugenda kusulawo tetutera kujjawo eno yabadde Benz soma mesimu ayagala sula moto osobola okuyita ku 0705 385888 direct obeera 0705 385888 obeera mu office direct ku Sula Motors nkujjukiza nti Sula Motors agula emmotoka ate akuguza emmotoka agula emmotoka empya n'enkadde ate naawe asobola okuguza emmotoka ku kibanja mpola Sula kimutunza emmotoka ku kibanja mpola wano wawe tagenda kusengukawo talina pressure yalandiro dimba ate ntimba ate nvuddewo enkyamba ate nvuddewo no Sula Motors osobola okweta emmotoka nga walaba Benz eno oba emmotoka nga walaba Lonade eyo oba emmotoka yonna n'ogamba nti eno enywa nnyo bampeyo emmotoka eno ebadde enywa nnyo bampeyo emmotoka etanywa ate bampe ne kasi esawa yalera amafuta gafuusa amafuta ku bantu bw'oba olina emmotoka nga ekusumbwa nga enywa nnyo gireete bakuwemu emmotoka etanywa ejja mu kapaakingi ate nga bakuwaddeyo ne kasente ekyala abantu bangi mugamba sooka ozimba ennyumba kati ennyumba esawa linnya ku nnyumba ekutwala okolerera abaana balye ate fanga oguze ku mmotoka ogwa muzimu nagwo gujje mu kika yes naye abawoza zimba kati enkuba etonnya kati abaana banaalya nnyumba tosobola kuva mu nnyumba kutambula genda kukola jangu kusula motofa tukuwe motoka ku kibanja mpola kasa tumanya nti okolera wali ofuna milioni 2 ofuna mitwalo 5 n'otangako 2 tukuwe motoka kubanga emmotoka wano tuli mu kirombe kyazo bazizaala wano kusula moto ekyawula sula moto ku bibanda ebirala era lwaki atunda nnyo nti waba kuguza emmotoka nagali tulina omuzungu bata Danton Dalmati tulina omuzungu Dalmati tulina kabaka Bwete bw'ogula emmotoka nga kyogamba nti kino kikiwulidde nga bagikwatamu nga bagamba tukuterewo mutayimba tukuterewo wano tugisitula tuti oyagala boost kyoyagala ebeeremu kiki oyagala mu kyoya owulira bw'olinnyako omwe toguwulira ngeri yes
kakati ekyo kyawula Sula Motors ku bibanda ebirala. Sula Motors mwebaza okuwa Zolo omulimu era osobola okuyita ku Zolo, osobola okuyita ku Kenya Media, osobola okuyita ku Kapale, bonna osobola okuyita ku Bonge Network ne bakuleta ku Sula Motors n'ofunawo emmotoka. Oba n'otundawo emmotoka, bintu bibiri. Uleete emmotoka bakuwe ssente. Oba jangu ogule emmotoka ofune weewonye enkuba. Oba leeta osobola ganze n'ettaka ddene. Nina fuuti 5 bampamu emmotoka. Olina yiika kanana ziri, olina akayumba kakulemeredde. Olina yiika z'emmotoka ennyumba z'ettaka ziri awo. Olina omusajja akulekera akayumba tokaagala kaleete tukuwe emmotoka. Abalina abaana basoma kati enkuba etonnya. Olinda baasi, oyimidde omwana banne bamusomako. Jangu ofune kati nga wolaba eri ani? Alfadi. Kyalinamu nnyo mpya. Abaana basobola okuba nga batambula mu budde batuka kusomera mu budde nga tebenyiza magulu, tebabatuddeeko tebasumagidde. Eyo nebisanga ku Sula Motors. Sula Motors esangibwa ku Kibe ku Salama Road ng'okkira ku Ntebe Road. Bw'otuuka mu junction ya Salama Road awo. Banga kkira ku Ntebe Road katono waliwo ekizimbe kipya kye basitudde kya kalina. Waliwo n'amafuta bagayita African Oil. Nyongera okuwa essimu ya Sula Motors osobola okuba 0701 879187 oba osobola okugenda direct mu office. Essimu ya office eri 0750 yes 38 5888 straight obera ku Sula Motors. Kale bane mubere bulungi until another time tuna meeting nchigadde.